buli lukya abasuubuzi mu katale ka Kisekka bongera kwetemamu ku ky'okulaakulanya akatale kano. Olwaleero ekiwayi ky'abasuubuzi abawakanya eky'okukasendawo olukazimbibwa omulundi gumu bamenyewo akapande akabadde kalaga enkulaakulana eno bw'egenda okuba. Oluvannyuma bagudde olutalo kwabo bwe bateebereza okubeera emabega wa kino bo kye bayita okubanyaamu olukwe. Bagenze okukola bino nga ne poliisi bw'etuuka era n'entayita esaze omukka ogubalagala ne gutandika. Amagye nago geegasse ku poliisi okutuula abasuubuzi ku nfeete. Abasinzize fujjo bo tebabalonzalonzezza ne babayoola. Ababadde ku kyemisana ennyama n'oluvuutu babibaleesezza ku mmeeza. Abasuubuzi abasinga baddukidde mu zaakeedi eziriraanye akatale era poliisi eyingiddeyo okubafefeta. Abamu balabiddwako nga bawanuka ku bizimbe si kulwa nga basibwako obunyogoga. Lwaki watuukaza amaduuka nti lwa Kisekka? Naye ettaka gye balwanira siya sigiraano. Ebintu kiringa bawambi b'ettaka so sikundi kubanga sira bayo jaja w'omuntu gyebaazika mu kitundu kino. Ekisinga okuluma abasuubuzi abawakanya eky'okuzimba akatale kano ly'ebbanga ettono eritaweza na myezi ebiri eryabaweebwa okukaabulira olwo abalina okukola omulimu batandike. Bo kye baagala abanaakola omulimu okusooka bakoleka ekitundu kimu mwe banadda olwo omulimu gugwe bulungi nga tewali ataataganyiziddwa. Solomon Kaweesa, NTV ku ssaawa emu.